mbabulire wano tuyina ebyana Kadaama okujjako folofigo okubanga amagezi amatono golina amangi esente zebatema bakadaama buli mwezi mukimanyi bulungi nnyo mmwe abali mu gavumenti abasesemeramu obusesemezi zisasula mmwe abasinikira obusikinikiza amannyo mu gavumenti tezikola nguudo tezigenda mu malwaliro tezirina kyezikola wabula zisasula mmwe abaleegula obuleeguuza emimwa mu gavumenti ne mufuna sente. Kadaama gwoyasamira yeekolerera twekolerera tetusinikira businikizi mannyo ne tufuna sente ez'obwereere mumanyi gwakuleegula buleeguuzi mimwa ne babasasula. Twasoma kyekisinga tuluma bakadaama basoma naye emirimu gye basoma mmwe abatamanyi okuva ku epaka ku Z mmwe mugikola kyokka n'ovaayo n'otandika okuyulika n'oleeguula ennyindo ng'ogireegulira bakadaama. Nze mulimu abawala bentunuulira n'ensaasira n'okusaasira ne neewuunya n'okwewuunya kati abawala nga Sadaki. Mukwano kiki ekikufaananya bw'otyo gw'atafulumyanga ku ggi lya mwana agamba abantu nti okolerera future kijja okolerera ng'otunula bw'otyo nga tofulumyanga yadde ku ggi. Kale katugambe wadde wali wazaalako oba wazaalako n'obeegaana oba ki naye ekituufu kiri nti endabikayo efaanana abakazi abaazaalako ate ne bayisibwa bubi. Bannange kiki ekikukuluusanya kati imagine bwofaananidde bwotyo nga tofulumyangako ggi lya mwana oyina embazi kwereze amaaso gakugwamu wenna biwonko wonko oyogera nga asamula agalusu oba tisa agalusu wenna oba oyogera gatukube lumu tumanye. Ekisooka kya byonna omuntu asobola kwawula oba oli mukazi oba oli muwala. Musajja kigwogenda okulimba nti tozaalangako. Nze bye tubagamba babakwana nga mukyaliko awaliika nga mweraga mulaba muwedde ku mpagala nga muduma kati mu butuufu tunuulira enfaananayo. Oyogera olinga mulema lye wano na kikucheyo lwaki tewasigala ye Uganda n'ogenda mu katale k'abalema n'okola tunuulira tozaalangako tomanyi na mwana bw'alumanga gwe obyogera naye tunuulira endabikayo okolerera ki ng'olabika bw'otyo emba zaakugwamu olina obubakko amaaso wano mu feesi olinawo ng'ekinnya ekiwonko bannange oba okyatenda w'amatama ne wafukayo